Zirina ebituli. Ebituli musasulamu ekiyenje. Kati kitegeeza ekiyenje kisobola okukola singa kyali kyali tekijja kyali kisobola okukola ki okuyingirayo. Nolwekyo tubiyita empuliiru. Ebituli by'ennyindo. Empuliiru byebituli by'ennyindo. Ebituli by'ennyindo. Agambye empuli. Ate bibanga binene master. Bibanga binene. Tekyawula binene na bitono. Osobola okugamba kale ebiwuliiru oba agawuliiru. Agawuliiru. Aliko ennyindo eriko ebiwuliiru. Giringa mifubo gy'abaweesi. Naye empuliiru kitegeeza bituli bya nnyindo. Ebituli bya nnyindo bye biyitibwa empuliiru. Katulabe luno olugero lwa lugamba nti kaamaanyi olugero olugero kaamaanyi. Ani alumalayo luno? Ani atumalayo luno? Kaamaanyi katonyeze katonyeze ndasi ntubuulire kaamaanyi. Akasajja ako. Akasajja ako. Akasajja ako kaamaanyi. Kaamaanyi akasajja. Nedda. Batudde. Olanga zenge abasimira embaale tubekalifa. Master ngezeeko olwa. Wadde ekyokuddamu emudasiwa. Kaamaanyi tekamala nsonga. Amaanyi tekamala nsonga. Nedda. Mayombo batokuwa mayombo. Eyo muzukulu wa Kizze. Omuweewo gwe tulina yekka wano. Sikiwa tulinayo omuweewo omulala. Aliwo omu yekka bw'ati. Namugumya. Olugero lugamba nti kaamaanyi malayo olugero luno. Ate yabayingira weekwanisa. Oyo naye memba waffe. Sebabi. Yesemalulu. Sebabi. Yesebabi. Bayita Sebabi nalyo lya lugero. Sebabi nalyo lugero, waliwo olugero olulala lugamba. Olwose n'oyogera ku nsonga eyo. Sebabi. Sebabi tebazza mwoyo. Sebabi tebazza mwoyo. Sebabi tebazza ki? Mwoyo. Mwoyo. Nti amakulu g'olugero olwo nti omuntu asobola okubeera omubi nga n'okumunyoma bamujerega oba bamuvuma olw'obubi bwe Katonda bw'atyo bwe yamutonda. Naye teriiyo alemererwa kulya lwakuba atunudde ku mubi oba okunywa ky'omwoyo gumudda. N'olwekyo omuntu okugamba nti nno nti mubi ekyo kyo tekirina kye kikola muntu. Era nalwo lulinga olwagendera okugamba abantu nti oba bakuuma nti oli mubi gwe tofaayo kasita tolina gw'okosa. Waliyo ne nababi. Nababi tebazza mwoyo oba sebabi, sebabi tebazza mwoyo. Gano amannya agavuga ngero naŋŋendo. Naŋŋendo ezifa obusa. Kakati sebabi tebazza mwoyo olugero gye luli. Kaamaanyi lulabika mu lugero lubayinze. Kaamaanyi lugwa lutya? Tugamba nti kaamaanyi kaliibwa na mbiro. Akaamaanyi kaliibwa na mbiro. Nti kaamaanyi, kaamaanyi, kaamaanyi koma kaliibwa na mbiro. Olugero luno baaluggya mu mpisa ya Buganda ennungi ennyo ey'okutabaala. Ey'okutabaala. Bwe mwatabalanga mwabangamu bingi, okunyaga embuzi, okunyaga ente, okunyaga abakazi. N'abakazi babanyaganga. Okwata omukazi n'omuvumu. N'oddukana, n'omukwata, n'oddukana, n'otwala. Naye mubaamu bingi. Mubaamu okubagoba. Sooka obuuze ku Mayombe. Mayombe sooka obuuze. Nge baatabaala. Tebagafuulako gabaganda.